kuva isma all access yavambula mu bwense eno tano yenkya bugenda bala sande bwe bwali bwe rutyo ndoza lwali lwa mukaga kwolo yes nali yisimbo denga ngenda ku summit ekyengera nibangama tinedda balaka bamunyize ngendo genda ku social media confirming nga kitufu netuwolekera paka chanja netukizula nti kitufu yali abudde mulamu gw'ensi eno kyali bwe kiti ekiro ekyo Isma lwakuba amasasi yimpeko Okay, mwaka mulamba ntambi. Ense kyesuba ku Isma, kiki kyeyiga mukuva mu nvaawo ya Isma. Kiki kyesuba ku Isma, kiki kyeyiga mu nvaawo ya Isma. Ekyemisinga ku Isma. Ekisookera ddala nti okuvaawo kwa Isma mu mbeera eyo eyali very unfortunate kwalika ebituli bingi, I mean kwalika ennyiike y'amaanyi nnyo mu mitima gy'abantu abaali bamugoberera n'abaali batamugoberera naye nga baali bamutegeerako. Kye kisookera ddala nti we lost someone atasobola kubeera ng'azzikawo. Era obutazzikawo bwa Isma All Access after 1 year nga tugiweza olunaku olw'enkya bubadde bweraga mu mbeera za mirundi mingi nnyo nti he was someone eyali self-made okufuuka ekyo kye yafuuka. Bantu bangi nnyo abafuuse bafuuse naye nga babumbiriddwako abantu oba ebintu eby'enjawulo naye this was someone gwe tuyinza okugamba ebyaddala eyali self-made okubeera nga yamofinga into someone abantu gwe baali bagoberera omuntu eyali very out otogera ekigambo outspoken erinnya lyoba olina okusoosaawo awo nga togenda kuteekawo ddala lya Isma All Access nti at any time ng'agenda kubeera ng'akuwa as is agenda kukikuwa oba kinaakusanyusa oba tekikusanyuse ate nga ne mu mbeera gy'akuwadde ng'obala the delivery the flow the satire sometimes eddobo kwegamba yalina a lot of elements in his communication skills ekintu kyetunaakubeera nga tulamba bantu ab'enjawulo so we are safe to say he was very very gifted be bantu bagamba nti ali very gifted olaba eloquence ye buli kimu sawa zino nti kizibu nnyo okubeera nti oba ofunye tochi n'obeera ng'osaakinga okubeera ng'ofuna omuntu eyali bw'atyo abasinga naffe kufe naffe naaboogera yesu okwogera twogera ensonga yesobola okubeera nga nnungi naye mubeeramu those pieces eziba zimissinga sometimes ntambi n'otegeera ku issue naye n'ogamba ha n'oyo okubaamu tochi n'ogamba ntambi waabwe singa njogera n'atuuka gyensula ng'olaba tojja kutuuka n'ogamba ekyo kankirike for Isma All Access ebyo byali ajja bbiri abalulala naye nga singa abeera akitegeddeka ajja kubeera akyogera tumulaba Isma nti mu kujja kwe ajjira nnyo ku side tuba tugenda mu kalo ka 2021 ku side ya NRM though eri we yali Sweden yalina
maybe bayali wa FDC, I don't know. Na ye wano kumanyikibwa kwe enyo enyo. He was one of those cadres as a NRM na dala ku social media yoko. Ekintu ekyamuteeka mu opposite direction n'abantu abenjawulo kubanga yainanga abantu ba kuba kiboko buli lunaku. So mukubedanga okuba kiboko omanya nti n'abantu banja bagenda okubedanga tebakwagala nene osigala nga okikola naye ate kyasinga kubanga kyewunyisa nti after that campaigning ewedde n'abeeranga ate afuna skills ez'enjawulo okubeera nti nateba n'abantu maybe bebali batakwatagana nabo afuna engeri ate gy'aderivangamu messages ze ne themes za choosinga okubeera nti abantu bagamba ha wadde akasajja kayero naye akasajja ako koogedde ekintu banaye mukawulidde ekyo nno banaye kiba kitone kyanjawulo nnyo okubeera nti n'otuuka mu stage endala bana abantu be wali wanyiizanyiiza dde eno n'ofuna engeri ate gye babeera nga basobola okuba nga bakulabiramu mu kifaananyi ekirala that is Isma All Access. So mu kugamba eky'okumisinga tumisinga omuntu ng'oyo wano yali very informed ku bintu eby'enjawulo togera ku versatility nti tabeera entertainment yekka agendagenda mu politics agendagenda mu science agendagenda mu sports agendagenda mu social life agendagenda mu marriage agendagenda mu ddiini abeere ng'akuwa kyekimu ng'ate si kusaagasaaga ng'akuwerawo kyekimu we can attribute that ku myaka nti yali ng'akuze ng'ebintu abirabye abirivinze ate ngaali well traveled ya travelinze amanye ebintu ebitambula across the world twaba kuwa analysis ebeere very mixed with a lot of elements era saawa zino kyetusinga okubeera nga tumisingamu mu game eno ekyokubiri ky'obuuza kibadde ki envaawo ye tugirigamu ki yes envaawo ye nade ndaba show ya mukulu Stanley Ndawula ngaali ne Kasuku show gye bakola ku Rock I think nga yali ayogera because is an investigative is a criminal investigator nayogera ku nvaawo ye sajjagadde nnyo nyumba ye kuyokubira yokuba senior expert naddala mu criminology naye ku bantu aboogera n'embeera Isma gye yatwalibwamu n'essaawa z'olunaku olwaleero nga tuli just speculative oba yali ensonga eno oba yali ensonga eno but whichever tulaba nga ajjibwawo amaanyi ag'emmundu teyafa bulwadde ndi abadde ku kitanda n'afa ajjibwawo obulamu bwe which means it was murder and that murder came because of the job he was doing as a critic. Tulowoza. Yes. Tulowoza but report ya police. Yes, okay. Yes, but tunzo kubedanga tulowoza anti because of omulimu gwe yesonga lwaki was gunned down. Obo kiraba. So chetuinzo kubanga tuigam na dala abali mu mass communication aba communicating na abantu kwe kubedanga maybe tusobola kubanga tutamuko kubigere we ya necessary. Naira nebo bero bisemu ko era bantu banya bagenze no aba asirise no aba yogedde whichever ebisinga mune bibira bya Katonda bibira bya Allah ya bibira manya kisinga so ngambe ekyo kuiga muntu ali bwawo ye ebyaddala nyizo kubanga mbulu ekitufu kye nyizo kubanga nkugamba because whichever way jo tunulira coin chobero kuba wano kisolo kubeda nga kivunuka mungeri endala ennyo naye ndoza sina kya manya nyiza kuongera ku ekyo okay kasije bya tumisinga ne bya tuyiga mukuvawo kwe mungeri ya vawo